Kale, nze waso Emmanuel, nsubira muri bulungi nyo, nina president. Oli otya? Ndi bulungi. Obulamu butambula butya? Nyo na maanya, obulamu butebutte bubadde bubi. Nebaza Katonda. Okay. Mm. Wewa, tuina bivu gani kakisi building abulijo, omusawo omukugu omutendeke. Genda ofuna obujjanjabi mu mbeera yonna, ulinde kuluma kwa consultation. Kyonna ky'obuuzaako ku namba z'essimu nga bulijjo zibeerawo. Mukubireko wansawo bivu organiki ku access ne ku mata byamalala. Calvin, oli bulungi? Nyo. Biri biti ebyeno gimukola? Bitambula bulungi. Abaana batambuza oba? Baana batambula. Tugeza kulaba nti bakukusibwa agenda Dubai ate kudda mu kulwanagana mirimu tewali kwetugana ebyo. Waliwo obuzibu bw'empulira obuli mu baana bagenda Saudi. Lwaki nakusaba delayinga nnyo? Ah, waliwo problem ne training centers. Ndowooza actually government ya Uganda enoonya solution ki abantu bwe baba bafunye ebizibu ebweru kwebayambira. Mekanizimu. Gezaako kuteekawo ebintu bingi bingi. Naye mu kyonna ndaba agenda z'abakulu badireyingisa muntu kugenda mu mulimu guno. Tesobola kuguggyawo indirect nti tuguggyewo. Kuba ekimanyi abantu bagwetaaga. Naye omanyi mulimu ebintu omuntu byakola. N'olaba nti naawe omuntu ono alina ekigendererwa. Tangambye direct nti vaawo. Naye bw'angamba nti amanja ngenda kwera. Ofuna muli dogadi naye ebintu bino. Cause olaba ebintu byonna bye bajja bateekawo nga tebiyamba muntu waliri agandi abonaabona. Byo wano, bya wano Uganda. Oli agamba Omuwarabu yankubye oluyi, naye kati oli n'agandi kati passport bajje kuwere mu myezi etaano. Okitegeera? So, bagezaako mu kyonna kye baagala okukola, kuwanvu ya muntu ayagala kugenda mu mulimu guno, okulimitinga abantu abagendamu. Oli amanyi nti process ya myaka ebiri. Abadde ayina ekirowoozo agende bigende n'okutuuka nga yafuna dde omulimu wano. Ati bagezaako okunyigiriza abantu fuluma n'akavuyo nga bw'okogedde. Naye ate tebatuwadde solution yano ku ground. Ati ekyo kituufu. Ne emiranga egiri wano ku ground tegikola nnyo makulu ku miranga giri bweru. Wano abantu babonaabona waswa. Banna abantu bajjayo abeetaaga obuyambi nitolaba abantu babawa nnyo attention. Ne gwe bagee nti Kadaaama ali ku situiti e Saudi. Owulire endirimbo. Aye, ne wano manyi bannayuganda bali ku situiti mu nsi ya. Kajawe kye nkugamba. Kati gavumenti naye ebitunula neegamba bw'ogenda eri obw'okaabirayo kikola nnyo amakulu. Katika tukudireyingise wano. Sigamba nti kye kituufu naye mu byonna bye babakola nze nkimanya bakulu kye kigendererwa kyabwe. Lwaki instead of that tebongera kutugulirawo kwaba n'abantu bafuna bayingiza ssente zijja mpitirivu nnyo. Kye kituufu. Bo tebafunamu? Bafunamu. Kuba nawulya million dollar lusanvu point something. Tuina meeting gye baatuyiseemu tujja kubeera ne president w'eggwanga. Maasawo. Si danyo wiki ene ja. Calvin. Mwana mabo bagamba ngaze press secretary wo. Ndikubulira. Tuina meeting je tugendamu. Yes. Okulaba ebizibu bine bya baganda bafabali ebweru bigonjolwa bitya. Bita tubuulize eddala lwaki process y'omuntu ogenda kuwa maid kati erwawo nnyo. Fetu bawe n'amagezi gaffe kulaba nti bigonjolwa bitya. Kambuza ekibuuzo kimu. Lwaki temutugulira ku president mu Mugambi? Atugulire we ensi zino endala. Ati kye twagala. Bagule Jordan. Batugulire Oman. Okitegeera? Ndowooza ze ziri nsinga ssatu ez'amakulu awo. Jordan, Oman, Bahrain. Badde mbate abaana. Abantu batambule. Kozi ze nina kye ndabye abantu bafuluma. Ne tufuna akasente. Emirimu ye gitambula nga abaana bagenze. Then tubakendezaako ne pressure wano. Oba okitegeera? Okendeza ku baana abeetunda. Okendeza ku bakazi abasabiriza nga baofaniwa ne Kampala. Oba okitegeera? So mbasaba president mumugambe ekyo ekintu. Okusinga okuleegisa abaana abaliwo. Bate project zitambula. So president tugenda beera naye. Very soon week ejja na Prime Minister w'ekitiibwa Honorable Nabbanja. N'abakungu abalala. Nga tuli wamu ffe tubawe endowooza zaffe. Kati abantu abali mu kugenda ogezaako kuba amagezi kwekyo kubanga I'm receiving so many calls. So problem ey'okudireyinga teri ku kampani emu gy'olimu oba gye wasindikamu omuntu ekintu kiri general problem. Era ojja kujja passport mu kampani eyo gy'ogamba tekututte ku bwa made Saudi oteeke munda leero direyinga omwaka mulamba. Ng'oli awo. So kiri general buli wamu wonna.
Kampani tauza za makampani nebi tongole bitwala abantu ebibigatta makampani oje kunonya ko koloni waiwera. Mm. Omubuze what's the problem and the solution yacho chichi kubabe bayina okubera basale mu kunasemba solution yango ne roni ebintu ebisinga tabyogera. Abiduka ati. Ya kitayinza kugamba one yaba protecting image na chi tebayinza kuveri gani kino kyetukoze na kino kuba muna sector nene nyonyo nainge chikuru nze nganze ataina chenkweka ndaba nga government ya Uganda eyongera okulimiting mu yagala kukendeza kumwendo kwato kufuruma ne indirectly enonya we chitukubya igiti nabantu okuba wonya business eno kujibatamia. Mm. Ndi ulibu bali yo tuwa habana batano. Kati bangali watu waliramu abatano. Tuwala yomu. Ogeno maizangoli mulo sinjeri. Anti chichichengu gamba. Wow. Chono tachikina kungina tukosa nga fendanga abantu. Chongero kutukosa. Dala. Atela chongero kukosa na kataleka Uganda. Kwanga botunuli laba harabzi. Wade bateka musenta. Abantu bano gendo kukole layo. Nebu abata demu waka senteke. Omuntu agende mangu gweno mumaza emyaka ngatagenzeewo ekimenti ajja kunonya market yewalala anonya ensendala naji investinga mu nagamba akati bwebwe abakina Kenya baba bangu omuna Kenya yabajja ogendo kumaza mu Uganda okuje business nako kutuka eringa already business baji bajja kono tuka kyagambye njo mchalo lizina muwagide embeera ani ono nakaziwe tembeera eri mugwange kutamye eki. Ensi kanuzo nafa bageza ko okuzima projects yimirire kubino kulanga emisoso jo na buli kimu kitufu kati kambuze mbe kidira am receiving so many people abansa ba okugenda nga mutufu milioni zitagisa zilembeko no linga ganyi na meka bili munyambe ngende na asasula kije kitugana okuteka process ngezo ne companies zisuba kama bafe okuteka programs ngezo okubanga omuntu asogenda obwesigwa bamutema obwesigwa mbana Uganda. Jukira njeno business. Omuna Uganda kwa amalo kutuka ebweru. Na tegira chiche wa muteka muyo kutuka yo. Bwa tegira nti wano walio funira ngati ya chiku watakuwa. Singa bana Uganda bona bagende ebweru freely. Ne mwale mwokukumu uwezi guwabwa mwe. Muria nyo sente za fi. Muria nyo sente za haba watademu. Bwa ugenda uzo kaba mazigano. Ule tanaiwa kwega ili lako. Ne mwotuka elio rukuba nti uchimanyo uliwala. Che walio ya gala wachifuna. Misala kufuna direct wali. Kufuna direct wali. Teguine ya guita walala. Teguine ya guita wano gamba. Sinja muwasi. Atapo bangambachi. That's a really big problem. So labo mbeireyo. Fezo project wazire. Tanaline kusasida. Ngetuwa gala muzei. Hatufunile send. Milioni lukaga. Tufandi gala. Tufunile wabuka milioni ezezi. Bidi. Mwanda bagene. Kampani ziba uleba sasudilebu ilo. Na ye. Oba, kwezo milioni lukaga. Bule mbubu katu muteke milioni satu, banyanya. Bagende bweru, nebe kole mobu vina. Ntibotu ukasa suli donu. Osichegede? Asigade. Hii, natuaga kola sakeyo ya milioni lukaga. Ekeno manakumu hango, ingiza hama na kumitamu. Hii, kuba olibu agenda na kola na aziza. Ositeka mumolala. Abana lukaga, katugambe, abana lukumi. Bwebage enda kumilioni satu. Nibatu ukayo after 3 months. Oba msende nini? Arabana. Ati tuka angabazi diza mwama goba. After 3 months, arabana wena mazo kusasuri la wale Uganda. Anti chengugamba. Gwenda mu. Na hebe esibua. Mubi mna Uganda mubi nyasusi. Anti chengugamba. Tuina nabombe tuwa hitu kore di passport. Nga wumu hitu kujidja ya tetala vikako. Eya wana uji maliba itivichu. Anti kati chengugambi. Ndiye yu problemu yaba na Uganda. Ajia gala passport ya wele nojimukoreda. Nojimukoreda. Na umu hitu kugende wele na agano. Atenga passport na jituta. Ochitegele. So kati vitu wabiriko. Netutesa, netutinago. Oboye yego mbo gendo kore de wele. Ngaba fukukaba nabe kulakula nizama angu. Yes. Apota wano kufuna kasango. Batano lunaku wele wasogoro kupota nafu necheta anu. Lunaku. So, netuwa gala genda izeke wele. Netulaba singa. Tufuna sentezo. Netuwe mpawalinga bavubukaba. Tukwata yaba vubukaba fechikumyo kusoka. Netuwe mpawalinga. Nibagenda. Bulibuvubuka na abelanga ina line. Emabega amodako. Oyagenze na aziteka mwadako. Oyagenze.
Uganda na bei chali wao. Na yao bizibu wewe libatu ukeri. Webatu ukeri, wabawo tute chikumi ya wajia kusasua kwa babaga. Abili. Amanyato na alinyadio musangeli. Milio ni chinana zwa zifudenda la. Atiyan chengugamba. Bana Uganda bali melirokubeira abe shibwa. Singane banka ziba urogende. Uganda. Kupapa chima iti guwe mulimu ugu singa kata. Oye, ugusa sura senti. E, na iba na uba abageza konda. Nga sende zidia. Eee, oliolo ya mbaba ya... Kumanga banka wekua milioni satu. Mbia zaitano uwa mazini. Olimu wa waya kusingida akataka ka milioni bili. Neyo mchaloje kari. Watu kebweru wakavako buvya ganzi. Nchali yeyo. Ligura akalala. Bali bantu meza. Nikufuna bro. So, naba ntune baba angatebacha kiliza misingo kati. Eee, chupula company cha chinge jingamu. Eee. Neboji gambotia. Ndi osanga company. Nge inawe ndagano zaba ntu mpiti divu. Nenga baga no sasula. Baga no sasula. Nevi banja tama inje veri. Ostegela. So. Kwa zao konyoku wanga tunuwa mbuna ishu eno. Kwa ishu eno ya makuru nyo. I've been getting so many people ask me that. Kwa nina gama mwana ange nyamba. Mili mbili zikola. Zidina. Nena chemba denga tino bada mchua wazemu. Kimu watu lumanyo. Obwesi kwa watu lumanyo. Nituwa chawa. Nyo chitufu. Na ye tuagala chige zako. Katuchi isamu government. Officially. Officially. Obenga omusala go government egwina ko mukoneri omukoneri nga eri ne system ebe chimanyi nti oyo tumubanja atano gaffe omwalambo nga naye chimanyi obasi company eri ekuwo mulimu eri in fact kitu kizibu kubanga abale bava wano batukira mu agency eri kati it can be error line ntumenya nti walo agency eri eri system nge kukwata nti oyo yave Kampala nga ne banja na milioni 3 Tuwa tegira gana konti ulimezi wa jambo tega mituwa na mika. Ah, soto. Mwale miezi kumi. Chofula wa che tuwa gala chideo. Abantu kugenda mumiri muji nejiba turugunya. Omuntu waba qualified. Nze njagala wabere waka sengeja. Tufa ansiri senyo na hivi embalida wana Uganda bikuru. Njagala wabere waka sengeja. Dara tutuwa lo muntu kubwa meidi, kubwa Bakadaama. Gasani do kubere echo. Ustigede? Yes. Gasani do kubere echo ngomundu testi ya soma. Oba ngamanyi ruzungu wa kugira. That he can write and communicate. Choka. Ne tulemu kutuwa abantu wafabali skilled. Asobolo kukanika, asobolo kusomesa, asobolo mili mwe mila losa. Dina diploma, dina nansi, ndi wichi. Nenga akola Bakadaama. Ata uwesa angeje mini mujeji. Nenga problem ya input. So njekale wabere waka sengeja. Tusengeje mwa abantu bano. Tumanyenti. Tutuwala kwalite ya ba meidi wa? Mwecho. Mwecho. Kuwala udo ukuna bitumene na kweze utinti niyogo. Deubade kwenye bantu banji. Nyinga bagala bantu bali qualified. Nati chengu gamba. Tisinga. Tuta andiko kufuna bantu bana bali qualified. Abata ina input ni tuba gamba. Omanyi. Wali wo fund zizi nezo kuba wola mugende mukolee bwero. Yes. Oshitegede. Lwaki abantu bali nyo mirimu gene ja meidi? Because tiba ina input. Biabwerere ini puti kizibu chamani eki ni futi che kizibu lwacha abana bafe bagenda ne babona abonera mbiyumba byabo warabu songa to mwana yasoma songa to mwana yasoma atenga mukata lwachi takwata mpapulaze naza testinga walinti document ntufu government ne muwaloni nagena nakola kubere bene meredu mufunira omulimu wano mubitese ku fizwa fatusala ndi muzeyi abantu batadde musukuru fizi wabo ne basoma ne basoma babatiki de wanote balina milimu lwachi tebaku ata document sizino otunulira baganda bafa bagenze mu bwa made nga alina diploma alina tafik certificate alina masters ali qualified mu bino nebirala nga sente yazisasula masomero lwachi tebaku ata document sizabwe government neka kasandi dala ntufu omulimu gwasobola okole ebweru company zino government yeziwa license le company Kampani, netuwala receipt ku Ministry of Education oba Finance. Omwana oyo nebamu wola sente. Na agende kweru na asasula government. Nitumutemela kere. Kubanga government, eba na yo, erine choku nenze wanti omuntu yafayo na asoma neta ina mulimu wano. Ainaja agula bie guli mubu warabu, negwa kugula buguzi. Lwati temu wola na agende akola na asasula government. Chovela matendo bagamba, temu cha tufaa kwa government ye. Ayati checho, miyebilo uzo mitu wakala ukuleta ngafa mabubu kawa to. Oshchekebe, diyo mtu wano kwa amaro kuwoleba. Nawe government yo razenti ofude yo. Ndi wade, wasoma wano, papula weziriba haku investinga muba wateka mu senti. Yes. No soma.
Na ye wadomuli muto gufunye watosobo deku gufuno ba interest to zagenda kwe tukukwati deyo percentage wetu. Ye government yefa kuchi kumuntu. Atena nono mwano muto kumute kamu moralo kusoma. Kubata genda kusoma. Ngalaba mkuruwe ya sume vita ubya musalira ubya mjala. Ustegede mkuruwe ya genda mbuwa kadama buwa meidi buwa werele nenga inadiguli oba diploma. Government yefeyo. Okulaba nti abantu abali qualified baba tangira nnyo genda minimu jine jobwerere kubanga baba swaza abantu mubawole mu kwata academic documents zabwe bateeka mu fees bemba bwagala tubu stinga dala tuongera okuwerera abana abato yes. Nesigenda kuwerera mukuru wa mwagende mu bwa maid bwa kadama bwa yaya abenga atasomako nange nzija wa morale teeka mu sente okutwala abana abalala. Government ya chilooze kecho kuwala abantu abagala ogende ibwe. Yes. Tulimitinge bawala baffe, baganda baffe, abagenda okukola Bakadaama okubonya abonyeze bweyo nengo omuntu asobola okukola ekintu ekirala. Olw'okuba talina input n'awalirizibwa ogenda mu kiri nenga kampani ina omulimu omulala gw'asobola ogenda mu n'olw'okuba talina sente zaateekamu n'asalawo okubeera awusigala nga yasoma nga government emulaba. Nga yateka musente, elemetuwa mufu nilo mwoni mwani. Hmm. Katizeze Ensonga Lwaki tijagala kusinka na president. Wewa, Ensonga zija kukuka. Eee. Kari, mwepa ni nyume kwa mtu mwepa.